lockdown nalabi balanga nti lockdown oluggwako bweki bayita recross America gyatusabyerecross mu lockdown recross tyogera mazima ne bwetula mu nsonga z'abadduka bukulwanya endebere mu America tolina omulaba nti yayogedde ki ekyokubiri asooka asanyusa abeewaabwe nabefe bwetubadde eno nga tuyekubagiza nga tulimu gwebudaabuda tweesondera akawunga tweyekubagiza nabe tusooka tui ate sino sente nonono kwanjogereko n'abayimbi recross bagenda nti bawadde sente naye era tuba tuwawadde mulimu ezigenda omufulayira omuleeta omusuza tajjawo omu Ate era nkwaniriza ku Showman TV ne nkwebaza okubeera ng'otufollowinga mpozi ate n'okubeera ng'oteekayo obudde bwo n'ogamba nti kobeere ng'otukeberako video kize tubeera tukutereddeyo in the process. Akadde kano njagala kubeera nga mbayisizaamuko ku mboozi ya Dr. Jose Cameron gye yayogeddeko bwe yabadde ku local television wano e Uganda emanyiddwa nga BBS TV. Yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti bannayuganda temwetaaga kugenda mu kivvulu kya Rick Ross. Meanwhile, waliwo ekivvulu ekijja after lockdown, so party people get ready. Kivvulu kijja after lockdown, amawulire agaliwo galaga nti Rick Ross owamalevu ow'ekirevu kye Rick Ross onono nga mu America era nga amanyiddwa nnyo mu kkuba ennyimba ezo munange eza rap. Rick Ross asuubirwa okubeera ng'ajja mu Uganda. Musajja muyimbi ate nga producer wali mu United States of America. Amawulire agavaayo galaga nti Talent Africa ekibiina ekimu kwa wana Uganda ebireeta abayimbi abazungu kigenda kukyamazedde okubeera nga kimu sponsoringa okujja okkuba ekivvulu wano e Kampala. So amawulire agavaayo galaga nti Dr. Jose Cameron si musanyufu n'akatono ku ngeri ki abayimbi bano abazungu gye bajja e Uganda ne bakukumba ensimbi z'abanna Uganda ne bazitwala ewaabwe ng'ate tebazza muno mu Uganda. So Cameron yabadde ku BBS n'agamba nkooyedde ddala abasajja bano abajja mu Uganda ne batwala ensimbi zaffe mazima. N'agamba bannayuganda mwenna mbakoowoola after lockdown temulabikako mu kivvulu kya Rick Ross. N'agamba oba mumwagala oba temumwagala temutawaana kugenda mu kivvulu kya Rick Ross kubanga talina kyatuyamba. After all bajja ne basaba ensimbi nyingi, kivvulu ne kibeera mu 10,000 fe wetutegeka ebyaffe bibeera bya 2,000 ate ne mugaana okujjamu bannayuganda kyokka Rick Ross n'ajja ate ne muyingira. Cameron yabadde munyiivu nnyo era agamba ekivvulu kya Rick Ross bannayuganda temutawaano kigendamu, kigenda kubeerayo after lockdown. So lockdown weggweera ne bagandika kati we are free to move and on and off. Of course okugenda mbitundu ebyenjawulo mpozi n'okubeera nga tuddayo mu dance alo mu bivvulu byaffe. Rick Ross oli alyoka ayingirewo endonga eryoka ekolere, naye Cameron yagambye temutawaana okugenda mu bivvulu ebyo ebyabayimbi abatali bannayuganda. N'agamba mutufu ne gavumenti ya Uganda ebeere serious. N'avaayo n'akyomera gavumenti ya Uganda n'agamba President Museveni yatuvaamu dda. Kasita lockdown yajja ne ssenyiga ono omukambwe agambye nti omusajja yatuvaako dda, abayimbi abato babonaabona tebalina kyakulya. N'agamba naffe kennyininnyini tuli bubi twetaaga ekyokulya. Dr. Jose Cameron yalaze obwennyamivu bwe eri gavumenti naye nga tumujjukira Cameron yayimba mutubonga naawe ng'ayimbira President Museveni mu kisanja ekyase bayo kati simanyi lwaki ate yekyanga kati naye nga Cameron alina oluyimba olupya baluyita na Bolingo wa Zambe mulunoonyeko oluyimba lulungi lwa ddiini ate ngera of course alina ne hit trending enaku zino bagiyita baliwa yeyo Dr. Jose Cameron. Meanwhile nvuddeyo na Cinderella biebe gwe mumanyi obulungi ennyo mu kwambala enkunami oku stage n'okulagako ku maama we kye yamuwa nga kikankana. Finally Cindy kakati mufumbo ya boyfriend we owakati saa zino gwe tuyita omwami okuyatiku Jowero bawe Jowero musajja ono mukubi wa bifaananyi. Cindy yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti nze kakati ebyokubeera ng'ono ampuuba n'olya mpuube nabikooye bampuubye ekimala kanzi kakkane kubanga tukimanyi nti yayina ku basajja nga Mario, yayina ku Kenneth, kakati essaawa zino ayina Jowero ye musajja amugwa migwa munjogera y'ennaku zino ye musajja amugwa migwa. Cindy yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti nze kakati munnange siyina tabu kambere ne Jowero wange kyokka ekisinga okwewunyisa Jowero musajja
musajja mwavu taina amu ya de 10 na yeye sindi ya gameti hao ba mwavu ba ina musento batalina nze gwendi ko era gwe ngende okubera na ye love ya face tolinge tubere bulungi tunyumirwa obulamu era nga galibo galaganti sindi ya tekateka nokuwasa jowero okumanya love ebabo yanya mu Buganda jowero yaba ino okuwasa sindi na ye okusinzira anti jowero taina sente sindi ya gamba nze ngende okuwasa jowero ajie waka tubere fena era ya gameti ngena kuzimba ne nyumba mansion tubere mu fembi nga tunyumirwa obulamu era ategeza na gamba tagenda kola ne record label saba imbi abato mubere ready sindi agenda kola record label fetulize trabe ekina soro kwera nga temu nange chivayo meanwhile byebyo embera nga bwe soro kwera nge tamble dobozi ya Shewa Mansega please do subscribe now and of course click on the bell for the latest notification nemba jukiza banafa batel seed limited financial company abakuole nsimbi bagamba nti munange tosa sana tewetala bobero ononye nsimbi nonya banafe abatel seed international basoro kwera nga bakuole nsimbi bali wano ntinda atenga bakugamba nti amagoba gabera matini nyo bakubire ku simu ya 0739 anamubiri 1713 ya Tausid Financial Company bali wano Kampala ntinda.